Sabawandisi w'ekitongole kino Father Sylvester Alina agamba bannansi balina okufaayo ennyo ku kwerinda kwabwe okusobola okulwanyisa obutujju n'agattako nti abatujju tubeera nabo. Such information I think is very important for every Ugandan to be extremely careful seeing the fact that or bearing in mind the fact that Kenya has been attacked and the institution was attacked and so many students were killed. We too ought to be very careful and if possible be able to inform those who are concerned or security agencies. Wabula era akubidde poliisi omulanga nti okunoonyereza okutuufu kulina okukolebwa mpaka nga bazudde abatuufu.